mugana wange Abe Mukiibi nabadde ndi awo ngabe Mukiibi oleeta wino wa Abe Mukiibi Abe Mukiibi za muyizere bagamba atya sia Katolu wa mayambuziza nanga omusajja yakoze iki ne mugamba mukulu wange oba muto wange fa amaloboozi gano gava kuffe okiwulira nze nfuna amaloboozi okuva China okuva Afghanistan okuva Kuwait America Boston London every twafuuka amaloboozi g'abaki namubuulya nemuga nti mukulu programs director Abe Mukiibi toyina bwogamba tomanyi bantu bakola ku CBS ekikufuula program director kutegeera buli program bwekoze eki bwetambula buli muntu bwasasulwa buli software yeyo radio omuntu agamba ati avudde mu 2,000 ngachapa 2 gumu tukimanyi bulungi bantu bangi abakola practice ku radio ne batamulitaininga ne yesigazaawo aba internship abo welazo omuntu ne waba asigaddewo sakozi 20 years is a period of time mu Sweden bakugamba emyezi 6 okiwulira ng'okola ku mulimu balina okufuula first kitegeeza ng'oli permanent ku mulimu kasitomalako emyezi 6 gibanga gya trial ekitegeera era bagiyita obeera kwa sterling period baba bakulinze balabe probation jeje emyezi 6 ne 20 years it's a period of time joina okwekuba mu mutima Abe Mukiibi najja babeera mu SC bagejja kabaka wakola emikolo ne beewuuba newe kumbe ekyo ekintu kyolaba kyaluma nnyo Abe Mukiibi oyo kiriwa ekyo ekyokuba close kuki kabaka omanyi okola ku CBS oba close kuki ku Bulange Sematimba ku mbaga ya kabaka yali musaale Sematimba yaleta idea ya CBS nagiretera kabaka okiwulira Abe Mukiibi bennyini beekonaivinga ne bagamba kabaka nti Sematimba muno mwonna mujjuddemu obulango abukolera mu Dungeon Tours kati jjukira Sematimba wamala oteekawo Buganda Radio naye yayina Dungeon Studios kati obulango bwonna yabukubiranga muki ng'omusajja yayiiya okiwulira kubanga mazima gali nti Sematimba yaleeta idea ya CBS kakati naali kulutinga ba comedian ati time naleta Katolu Bwama oyo Ashraf Semwogerere abo bonna barasta robu CBS nefuka nga ye radio nga temanyi na TV now Abe Mukiibi kyamuluma nafukuutirira Sematimba nagamba ne bagamba board of director ti omusajja obulanga abukubira mu Dungeon Tours ate nga naffe tulina ki tusobola obukola ate sente nazikola ki nkubuya Sematimba yayita mu embarrassment wa Abe Mukiibi nga teyamuleeta okakasa Sematimba batuka omugoba kuwa general manager programs manager nafuukanga mumayita batyango omuntu oli ordinary ku mulimu kadeide yawo Sematimba nasaba n'okusaba ayambibwe contract yesobola okuggwako nga tayagala gendanga mugobe Abe Mukiibi yakulira era we yavaawo wayita akabanga katono nnyo n'afuuka ki omukulu era campaign gye yaddako kugoba buli Sematimba gwe yaleeta sensuwa bawakira ekiwala ekikola ne kasuku kiruthi nankabirwa nkugambe bonna yazanya nabo emizannyo bamweko okukola Maria munda geta yagalira ddala labako Abe Mukiibi nkugambe ne Kayibanda yazzeemu n'akugamba bamuwange emitwalo 8 Kayibanda n'atuuka BTFM n'emuyita ng'emuwa miliyoni emu kitundu ne bamugaana okugenda balogo bazibu bakwata bya Buganda era omuteeka yamulema ye Katolu Bwama atya anti Katolu Bwama mulongo ate omuloga mpulira bwe bajja mukola sho amansa obuntu ntukumaca bamulaba amansa omuteeka yamulema mulongo olegu Katolu Bwama kuba mulongo talogeka era ne bakola gundi bagita kalisoliiso era abalala nva nnungi rasta robe bwanika ono gundi yagenda ono yafaino omusajja yafayani makumbi vasa ku makumbi ono yafaina abaana abangi bamuyita mulindwe muwonge
abo ne bagenda bekokola Abbe Mukiibi kale oba ogaana genda obuze ba comedian mukando lindo lyensasulwa nze mbeera wano oluzambi manyi ntya tasasula oyo ne Segawa munne babiri teri kye bali kusasula kando lindoli Abbe Mukiibi ate takyali fane tali fane nkugambye Abbe Mukiibi takyali fane olwo mukiitu abantu abape ne bajje takyali fane nze nkubuli alinga Kapale tali fane nkubulidde kasita gundi yafa yali ono eyabitama ne Kapale yayitaawo kati abantu bali kubu chiko Madrat and Chiko mu busuuti kiriye kinene kwigamba ofuna comedy before comedy Kapale yatwesonyiwa yayitaawo ne bwategeka chatlist enkube etonye ngugambe bangama yategekewa basema kula yafuna abamu ebifoni bagenda muvaako banne bazanye comedy online buli sanda azanyeyo azanyeyo alabo baana abalaba Madrat and Chiko bakoze show bamenya comedy ne bamufunza because juxtaposing ebintu bibiri omu muwanvu muki omulala mumpi muki they are comedy before they act kyekino kyetwafunanga mu Katolo bwama n'Ashirafu ki semwogerere walawo ku side mirror bamwitanga side mirror waba moti sawa moti balina bwe bamwita ngoba London Shoko nga wa Katolo bwama n'Ashirafu nga the moment you see them comedy tolinda bazanye kati olaba Madrat and Chiko otandikira wakola ki Kapale tomulaba mu Kapale omulaba ngati kuzaala mbaawo sigalo ne babeere abana ne bababonyabonye n'akolimira erinnya Isimu gwokolimira avugira buleni ndala nvugira kuleni ki najje Uganda naita mu nsi 5 nga sina passport so Abbe Mukiibi asoke yegeze mu crossing border Abbe Mukiibi abantu abo bonna abali ku gundi ku CBS yabakola mu kye tuyita subterfuge kitegeeza government muki kati bwe yamala ofuna ekifo ekyo yategeera Sematimba be yali ku luuti nga bonna n'ategeera eno government no gikola ki ogijjawo okufuna royalty kubanga Abu Kawenja manya Mulindwa Muwonge Sensuwa Rastalob they could not find that much respect kole yabaleeta kuba Sematimba yabajja ku zero kati balaba humiliation mwagendedde ne balaba munnaabwe nga ekimuta kifo ne kibayitirirako era abamu bamwesonyiwa lwa age nti bakuze neomanyire omuntu n'ogamba gundi bwate wakola ki bwali ali gulidi yes naye ati abantu bagamba nti gundi si yali asasula Abbe Mukiibi si yali asasula ebintu bibaako ne HR ebintu bibaako n'owa finance asootinga Abbe Mukiibi weekwasiza wabwere HR n'owa finance era bonna batuuka nga bawuliriza programs ki director asobola obbagamba tulina baliteyinizi bibiri tulina ne bakadeide yameka abiri ne babeera mu field oyo nvubuka bali luno yatuuka n'okuba ng'afuna ssente mbagagga n'alinnyanga n'agenda aweza empira gy'eggwanga wabweru waki w'eggwanga that is enough. Yes, that's enough reason for a program director to convince the akola ku finance neki ne HR anti much as tulina baliteyini abali ku mulimu nate tulinawo n'aba supporting omulimu genda olabe wano olowooza gundi zibaawo zitya sugar factories wabaawo main contractor ne basaabu ki contractor otegeera 20 years zetwogerako ku mitwalo 10 God's sake bana basajja bavuga emmotoka za bbeeyi babeera mu sauna babeera mu ziroje ez'ebbeeyi obuzibu bali luno butamasasula buzibu bwava ku kiki obuzibu buli ngate audience ekulaba obuzibu buli bwe buti bw'otunira omusajja nga bali luno nozaayo emabega olutambi 2020 manya 2001 yali ku staff emirimu Uganda kintu kyamaanyi sakozi nti omuntu bayiza n'omuyita n'atandika okukola nga n'olupapula lwennyini olw'okusayininga tannalukola ki anxiety gy'amala ng'anoonya omuki
omulimu Sakozi tunulira abawala wane Uganda bamuwe mmotoka mpenkoni do you really atunula ku kadi oba yiyo banedda kasitoba ngo gwomukkirizo tekamu ekisumuluza atambuliremu anxiety wane bawala bameka bomanyi bafeze banji kizibu wano fere omuwala amaka n'ogamuwa nga sigage kizibu kubanga anxiety yakutuukako mu bulamu obwo obw'amaka agage kati naawe njagala ozzeeyo emabega mu 2000 bali luno ng'anoonya omulimu nga ekigukuwa CBS okiwulya naye bakugambye tetunnatuuka kukufunira mulimu gwennyini munywevu olaba kubeera ku kadeyideyi nti otambulira ku Brian White kyekitwala omuntu you understand nze mbategeera ayinza oba wa diploma okiwulira ayinza n'okuba nga WS4 do you get it nga kituufu mu structure za company tayinza kusayiningibwa mulimu but after time bwe kiba nga mwalaba service ze ne muziteeka nga ku air emitwalo 10 kitono mbuya kubanga mention nakubanga zi mention n'ayisaamu management nebuuka negamba weesasula ku mpewo kale naffe katukuwe 10 ekyo si kizibu kubanga bwoba obulya ku musajja asoma ebirango gwe bayitanga Saalongo John mumanyi Saalongo John tie yali ng'alina omulimu nga yekka yagusobola e Kampala naye bakugamba ku rekodi nti Saalongo John yasomanga ebirango mu ddakiika ameka abiri agali stipulated by the company naye ng'ate omwo mwennyini yateekangamu ebibye naye ng'amaliriza mu budde wennyini company bwekoze eki bwemuwadde siyinza kigaana nti yakolanga zi mention kubanga wenkugambye yatuukanga n'okuba ng'abantu abawuliriza byakola be bamuteekamu tiketi afollowing a national team agenda aweereze ki kati waliwo kyetugamba nti omuntu ali between a hard rock and a hard place be bamuteekamu eyo embeera kuba yanoonyanga sponsor okuva ku makya n'abaleeta eno tetugamba nti CBS kigicontractingako mu mateeka tebalina ndagaano naki naye waliwo kyetuyita humanity olowooza lwaki UN bagiyita nti no omanya abakola UN nti babayita ba volunteer olowooza lwaki olw'okuba World Body tebagala kugamba nti bakolera wa musaala baagala ojje na passion yakuyamba Red Cross kuyamba naye ng'ate niryo sensi boddayo mu structure zaabwe basasula n'osinga ba minisita so kati ki ekirina okukolebwa Yusuf ne CBS Yusuf kyetwagala okugamba ogw'ekintu omutima nze ngenda zisiina mulimu gwenkoledde Amisi Kigundu naye mutuukako nanga isima embeera mmanyi bwekola ki bweri nakwatayo sente nanga azikumaintaininge okitegeera siri mukozi we abe mukibisi musajja asula enjala ebbanga lyakoledde wamu ne Medin Sereko Abuka Wenja ne badirector ba CBS okiwulira waliwo kyetuyita collective of toll mu Luswidi ekintu ne mutuula wansi ne mukola ki ne mukkaanya ne mugamba for the sake of the brand omusajja tumuwaka sente tumuwe Sakozi wano wooli n'otandika okukeera ng'oyogera ebiri ku New Vision bakuyita gwe come here what's your problem okitegeera bwe balaba ng'odamejinga brandi yaabwe oyinza oba siggo mutuufu naye nga balaba damage gy'okola ku kampani ne basalawo bakole ki bakusetolinge so ze nandiyagadde kyeyandikoze tetugiyitamutalina contract naye ne period otugibalamu n'omuntu akima amazzi ewuwo okiwulira Sakozi oyinza ofuluma geeti yo ng'asikali akuggulya buli lunaku musasule ng'ali ku sente ze ezaki eza security naate waliwo wajja naawe ng'oyingira ng'oyingidde mukaaga gwa kiro kitegeera n'okwatayo omutwalo n'okola n'omwokyamu kyabuntu bulamu bw'otunulya bali luno bangambye omusajja mulwadde yeetaaga eddagala yes kati buntu bulamu kyetuliko obuntu